Mukama waffe omulungi yeebazibwe tubalamusiza balamusizaako nnyo enkya ey'olwaleero ku Sunday ey'olwaleero tuze ne programu yaffe obulokozi kyeki what is salvation batuusibwako Salt Media nga yaweebwayo omusumba Rogers Bugingo era omubiri gwonna gwa Kristo Yesu okubeera nga tunaagaba n'ekigambo kya Katonda tumanyi nti obulokozi maanyi obulokozi ssuubi obulokozi mmere namu yatuma okuva eri Katonda n'enkyene ey'olwaleero tukomyewo okugaba n'ekigambo kya Katonda. Njagala okwebaza okusooka bena okwebaza kusijja n'abakazi abavuddeyo ne bajulira okuta mu programu eno bayambiddwa bazimbiddwa ate ng'omuntu era ku lwa Salt Media. Njagala okwebaza abasumba abazze okuva mu bitundu ebyenjawulo okuva mu ggwanga lyonna ne bagaba n'ekigambo kya Katonda. Programu eno yaweebwayo nga tolina kyosasula, tebeera yakugamba nti ate ogenda kuleetayo ebbaasa ogenda kuleetayo ekikumi ogenda kuleetayo ebibiri. Salt Media gisasulira naye nga nekisasulira omubiri gwa Kristo yenna mu ggwanga okujja ogaba n'ekigambo kya Katonda abantu bakutonda basobole okutegeera amazima ate n'amazima ago gabafuula abaddembe kubanga Bayibuli bwegamba nti mulimanya amazima n'amazima gali gafuula abaddembe namwe mugenda kubeera abaddembe ddala. N'olwaleero luno tukyaziza omusumba nze omusumba Kayiza Edward tusa ku programu eno ku lwa Salt Media tukyaziza omusumba enkyene ey'olwaleero. Njagala okwebaza omusumba ono nti atebetebe najja okuva gy'avudde agenda tugamba amannya ge amanyi nga Ssaalongo Ssebo. Njagala abantu bakulaba era bakuwulira weyanjule gye bali obuweereza gye buli ate tutandikiraawo. Mukama kunyomusa. Mbalamusiza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu mwenna abatulaba ku Salt Media. Amannya gange mpitibwa Musumba Ssaalongo Kaggwa era olw'ekisa kya Katonda nsumba ekkanisa eyitibwa Foundation of Faith Evangelistic Church. Ekkanisa eyo esangibwa Bulenga Kikaaya. Webale nnyo okuba nti mugenda kuba nga mutuwuliriza. Amiina. Amiina. Tweyanziza omusumba Ssaalongo Kaggwa. Amiina. Tusanyuse nnyo okulaba enkyene ey'olwaleero. Weebale kujja, weebale kwagala programu eno, weebale kuweereza abantu ba Katonda. Amiina. Ssaalongo Kaggwa. Kristo Yesu omusanga ddi oba akusanga ddi? Kristo era otya era wa era mwakaki? Neyanza nnyo neyanza n'omusingi omugumu era omunywevu abantu bategeere Ssaalongo yani. Amiina. Neyanza nnyo Musumba Kayizi. Kristo Yesu musanga ddi era nsanga wa? Kristo musisinkana mu mwezi gw'okubiri omwaka gwa 1992 alwo lwe nasisinkana Kristo mu bulamu bwange era kati emyaka gitambulidde ddala ngendedde emyaka 27. Wenkana ne omusumba waffe Rogers Bugingo naye yamusingana 92. Haleluya. So emyaka 27 we nasinkana Kristo okulokozi w'obulamu bwange naye nga tannaba kusinkana Yesu nga tannaba kujja mu bulamu bwange. Obulamu bwange nga sinaba kukkiriza Kristo okulokozi wange nali muvubuka ayagala nnyo ebyamasanyu era nga ndi muvubuka eyakola ebiviiri ebyekirasita nga ndi mulasita. Ssaalongo Kaggwa kati gwe mulaba ku TV era nga yaweebwa ekisa okubeera nti Ssaalongo at the same time nga musumba. Emabega teyali Ssaalongo ate teyali musumba n'erya Kaggwa nali ejjako omayolo w'emyaka egyo wegituuka egyekivubuka negikuyingiza mu kintu olina okugenda n'ebibyo. Erinnya lye nali neeyita ebiseera ebyo
nali neyita Kyabulakuuta ekiki nga neyita Kyabulakuuta. Kyabulakuuta kwegamba nga kitegeeza nti teri muntu asobola okunzijjako ekyo ekyandiko. Nalina abavubuka be nalinga ntambula nabo nga tweyita Bakibanda Junior. Abavubuka abambe ekyomukisa ombi nti omu mukwano gwange bamukuba amasasi ne bamutta. Okyali naye nga mukyalimu Kyabulakuuta nga tukyali ffenna baganya bamukuba amasasi ye yali yenyigira mu byokubba naye ekyomukisa omungi senyigirangamu mu missions ezo. Kati bamukuba amasasi ne bamutta ne munne naye ne bamutta. Kati omulala n'agwa eddalu. Gurupu yange n'agwa eddalu era ali mu kibuga omwo. Ne kati mwali atambula ayina agaveera gangi gagenda yeetisse. Omulala n'aziba amaaso era gurupu yo n'aziba amaaso. Kakati nze Kristo ansisinkana wa? Nali mu disiko. Kristo najja mu disiko. Tukkirira ngenda okulaba nga kituufu nga bakola ki bakyama ku kyaki nange kati nga ekintu ekiyogera mu nze nga sikitegeera nga nze nawulira nga kintu kati omwoyo wa Mukama yeyanzija mu disiko era yaŋantira omuka leero era yeyanuŋŋamya okujja. Kati nze nali simanyi nti ne mu Bayibuli mulimu ekyawandiikibwa ekigaa nti abakulemberwa omwoyo be baana ba Katonda. Nkitegeera luvannyuma nga mmaze kulokoka nti yali mwoyo wa Mukama yeyanuŋŋamya oba yeyankulembera okuva mu disiko okujja ku kkanisa nandaga n'ekifo kyenteekeddwa okukola ki okujjamu. Kati tuyingira ekkanisa ne ntuula mu kyaki. Bwe natuula mu kkanisa ne wajja omuyimbi eyankolera Saala Sanyu olwokuba nali namulabyeko ku crusade y'akanaabo agenda okujja okuyimba ng'ate nze ankolera nnyo nenzina amazina gonna nayina budansi bwange bwe nazinanga. Kati bwano ne bantunuuliranga butunuulizi abaali bazina ne babivaako batendereza ne basinga babadde bamanyi ne banteekako wali mu maaso n'embalaga tenderawo. Kati we natuula waaliwo omusajja bambi kati yawummula Mukama amuwa ekiwummulo ekyemirembe baali bamuyita Balinda yalinanga ekirevu nali myagala kubanga nawe gyewali akuba haleluya n'injiri ezibanga ziri Samuel nazona zikunkumuka. Kati Balinda bwe namuli kumpi Saala bw'amala okuyimba bwati Balinda n'akuba haleluya ekirevu n'alwawo ng'ayogera nindaba ekirevu nga kiringa ekiyongerako obwalo nenkyuka nembivaako binali nkola nentunuli omusajja. Kati alina akagambo ke yasembyangayo babwakoledimu ne bayinza okukajjukira bw'aba ng'amaliriza aleluya ye ng'agamba glory. Kati nze saakawuliriza bulungi nawulira ng'agamba nti gwe kati nembuuka we nalindi. Kati oluvannyuma lwa byonna omubulizi najja bamuyita Musumba Robert Kasaija. Kati ye musumba w'ekkanisa eyo. Najja natandika okubuulira enjiri. Bw'abuulira enjiri nga alinganga abadde amanyi obulamu bwange bwe butambula. Ne neebuuza munda mu nze naye omusajja ono ani yamugambye bino ebinkwatako. N'ayita abantu abaagala okulokoka. Nasituka busitusi Musumba Kayizi nenyimirira mu bantu. Bwe nyimirira mu bantu nga ninganga enkoko ensessere gy'otadde mu nkoko endala nga nze ndi wanjawulo. Kati obuzibu Musumba Balinda avaawo mu 91 ndowooza kuba nsanga agenze nze nzija 92. Kati
agamba abakola okukola kanyimiridde kati mukuyimirira obuzibu abuleeta nti muvubuka jangu wano sinze yali atambula amenyeka naye okuva emabega okutuuka katuuti nawuliranga ngo bataddeko ekutiya ezitowa nga saagala kugendayo naye bwe natuuka wali mu maaso nankyusa nantunuza mu bantu waliwo n'omuwala omulala gwesinza kujjukira twalokoka babiri kati nantunuza mu bantu bwantunuza bantu naga mutunuulire omwana ono oba omuvubuka ono Katonda yamuleese wano mu mutima nenga muzeeyo olimba nze nereese tukulisizayo mukumula okutabadde kuwambu tulina omusumba Kaggwa atubula testimony enene y'amaanyi. Musumba Kaggwa genda mu maaso. Musumba Kasejja aga nti omuvubuka ono Katonda yamuleese mu mutima neŋŋamba nti muzeeyo olimba nze neekoze eki nze neereese nva nasuze mu disiko nze nonyeze ekkanisa eno kati Kalonda nsanzeewo bwatyo nanjatuza obulokozi bwanjatuza obulokozi ne bansabira 92 kati bwe bansabira bwe bati okutegeera kwange ne kukomawo munda munze okuŋŋamba nti kati oteekeddwa okudda mu famire kuba nali maze emyaka 3 nga nvudde mu baganda bange nga nze ndi ku street yenyini nga bwendi wetusingana bwetusula kakati oli myaka ngemeka? Nali mu myaka wakati we 16 ne 17 wenali kati bwe bamala okunsabira tufuluma ekkanisa ekirowoozo ekyajja mu nze nti ddayo mu bakulu bo nenzirayo mu bakulu bange naye nga sinaba kutuuka mu bakulu bange nayitira mu saaluuni enviri nenzisalako nze kenyini nenzisalako kati mu kuzisalako ate ne bansalira ddala kawalaata kati nzireeka mu bakulu bange ne bambuuza mwana kyabulakuta storage kiki kyakutuuseeko ne bagaa nti nze nalokose tiwalokose ndi walokokeddewa ne bagaa nzinadde mu disiko gye nalokokedde era kati nva mu kyaki nabagaa nti waliwo omusumba yazze mu disiko mudisiko aliwo omusumba yazze mu disiko akubulire nyenga nti singa muntu yenna yambulidde nji naye nawulidde munda munze nga mpulira nga kintu kingamba nti kola lokoka era nva mu kkanisa era kati saawa zino nva na mu saluni bansazeeko ki enviri ne beewuunya nnyo kuba enviri zaali nali mmaze nazebbanga ebiseera ebyo enviri kati ezennaku zo simanyi biki bibateekamu naye enviri zedda twateekangamu amagi noddira ne omo kati amagi nga mugakubye ojjamu amazzi toteekamu njuba amazzi g'amagi ago ne omo kati ebyo byaleeteranga enviri okukwata ne ziba nga zikola ki kati ebyennaku zino simanyi ebyennaku zino simanyi bateekamu biki kubanga abamu ogerona nti agenze mu saluni nga talina biviiri ebyo nakomawo abalaki nga biina kati simanyi biki bakolaki bibateekamu naye ffe ku mulembe zammwe zalinga zennyini enviiri zammwe nga zalinga nviiri zaffe nga zirinakyo kati ekibi kankiyite ekibi ekyajja bwe ngamba bano nti ndokose nsuze mu nnyumba kati mu bulembe gwaffe ogwo waliwo disiko gye bali bayita segiko kati ku mulembe guno simanyi oba kati byuma ki kati ebyamaanyi oba silivaivendi sinowa byempulire kati segiko nejja
ne bagireeta kumpi n'ewaffe nga naakaloko k'ennaku ezi bbiri. Sediko nekola ki? Ne bagireeta. Bwe bagireeta ne bagiteeka kumpi ewaka neekuba. Kati bakulu bange bano ne bagamba nti Kyabula mwana togenze munda omupozi kati walokose. Bote bagendayo? Bagenda. Bagenda. Aga nze sigenda kugenda kuba nakoze ekiralokose. Ne bandeka mu nnyumba ne neebaka. Naye endongo neekuba ng'enkubira mu mutima ekituufu kinseebakayo nazuukuka nenvaayo neŋŋenda ku disiko. Bwegenda ku disiko bwe ntuuka wali naye nti okwegatta mu mikwano gyange bwe nagambye nti nakoze eki nalokosi nga bali wali bali mu kuzina nenzira eno mu kati nenyimirira. Kati omu gye yansinga naga pasita pasita ate nakoze mu ndongo. Ekyo kyampola bubi nnyo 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 Musumba. Ngempulya nga ndi mu kifo kikyamu. Nze tekibeerangawo okuleka disiko. Nagireka nenzireka nakaaba amaziga. Era Mukama munsasire kubanga wazija mu disiko ate mbadde nzeeyo. Era bwe bagenda okudda nakoze eki? Nandi waka. Naye okuva ku olwo Musumba obulamu bwange tebwasigala kyekimu. Kakati nenyingira mu buweereza ku kanisa okwo Redeemed Church. Nyingira mu buweereza nga babuyita Living Sound. Oyijukira Living Sound ey'Ogwanga. Kati Living Sound eyo njegattako ntandika okuyimba nabo. Okuyimba nga sikumanyi naye nga nze njagala nnyo ebyuma. Nempalirizibwa okuva mu bakulu bange nendandika okusula ku kanisa. Nsula ku kanisa namalawo emyaka 2 ku Redeemed nga nsula ku book bench. Naye nga kyenjagala mu byonna nga njagala okusitulanga ebyuma kubanga ebyuma tebyasulanga mu kanisa. Ekanisa etendaba kuzimbibwa kati nga bwefaanana kati cathedral twali mu kanisa ya Muli naye nga ebyuma birina bwe bisula. Kati nze nenjagala nzije nkola eki nsulenga ku church nsobole okusitula ebyuma bino kati nga nnoonya ekkubo lyonna oluwenda njize nti ebivuga bino. Tandise okubyetikanga bagenda okujja waliwo ebiseera bino balina technician yalinga akola ku missions zonna ez'ababulizi b'enjiri baali bamuyita Kiziri. So bambi yafa wamu n'omugenzi balaba ekkubo yafiira mu kabenje ako. Kati Kiziri nandabanga nnyo kati natandika okugenda nga njigiriza ebintu ebyo mpola. Kati nentandika okugasa ate mu Living Sound. Kati Living Sound gyegenda ng'ate nze technician waayo. Kakati mu ebyo nentandika okwegatta ku babuulizi b'enjiri oba ku ttiimu y'ababuulizi b'enjiri abadreke Kanaabo. Kanentandika okutambula n'omubuulizi w'enjiri Drake Kanaabo. Entambula n'omubuulizi w'enjiri Drake Kanaabo ekiseera ne kituuka Mukama n'antuma n'angamba nti kati genda eri Kanaabo akusabire. Naye nga tannaba kuntuma Living Sound neetegeka olukuŋŋaana sayidi y'emukono eyo munda. Kakati bwe tugenda okubuulira enjiri twasiŋŋaanayo omukkiriza omu nga yafunye obuzibu emizimu gyamwataakinze. Kati omusumba w'ekkanisa eyo n'agamba omukulembeze waffe Brian Michael Migadde n'agamba Brian tugende osabire omukkiriza emizimu gyakoze eki gyamukubye. N'agamba genda ne Kaggwa. Musumba sigobanko nali sigobanko ku muzimu
agenda nani era ne Kaggwa nga tukola ki nga tudda kagaali kaffe nga tuvuga Musumba atutte man of God tutuuka wali omukazi atwaniriza bulungi yali mukazi ngakola ki nga atwaniriza bulungi nnyo atuwadde akatebe naye aleesa akakeeka atudde wali atulamusizzaako emizimu gwe gyakubye twamusingana yekolera mirimu gye bwamala tulamusa omukazi atudde wali eddoboozi terikyuse abadde ayogera eddoboozi ery'ekikazi atandise okwogera ng'omusajja abuuza Omusumba bwogere bwe bwogere oyize kukolaki ye wali mwagalawo ki oyo yaani abadde omukazi atabuze kakati tutandise tusabye genda munyala Yesu genda omukazi kanzije teyeetolodde mmanju azze n'omuggo abaali batudde tuyimiridde abaali bayimiridde tukoze ki tuyimiridde ntandise okugoba emizimu ngobya emizimu olwo Omusumba ali kuki Omusumba naye ageze yali musingako ku maanyi nali musinga ku maanyi ag'omubiri maanyi ag'omubiri nga ndi muvubuka alinamu amaanyi tumugjeeko omuggo mu kumuggyako omuggo tutandise okusaba abantu tebakuŋŋaanye tumugjeeko omuggo kankomewo agenda okwetoola akomewo nejjambiya nenga kakati no bino ebintu Yesu oluddewo okukola lindako yalimuteekemu omubiri omukazi samuyoola nemukuba wansi mukumukuba wansi esali yange agiuziza akutta akagaali ketwaliko omupiira aguweseemu bwati omukazi omupiira aguweseemu abantu we bajja ne batutakkuluza agati abalokole mudduke abalokole mukole ki mudduke kakati akagaali kaffe tekakyatambula Musumba bwogere n'akwata omupiira ogw'omu maaso nange nenkwata ogw'emabega netudduka tugenda okutuuka eri engoye zange nga njuze Musumba toseka engoye zange nzijuze Musumba wamubuuza kyo ekibaddewo nti ekiriwali kibadde kakati bwe twakomawo olutuze mu mmotoka ne Living Sound kwa crusade yali eggwa ate tugenda kuyita wali wetubadde tusingana ekyalo kyonna kikoze eki kikuŋŋaanye nga baga beebo nagamba yali avuga togeza noyimirira wano bweyitawo ki buyisi ne batukasukira amayinja tukola ki anti kakati no twamutambudde emizimu tetwakoze eki tetwagigobye kakati nkomawo ewaka nenga Mukama lwaki emizimu gino okunkuba lwaki okunkuba mu kiro kwe kufuna ekirooto ng'omuntu agende ombulizi w'enjiri Drake akusabire bwentyo nenzija ew'ombulizi w'enjiri najja nakiro era ye bw'abanga ndaba ayinza okujjukira najja nakiro nembakonkona ne bambuuza ani nti nze mutabani wamwe Kaggwa ne banyingiza baga kiki ne baga nti naloose nga ntumibwa okujja wano munsabire naye simanyi nsonga ki ne mbabuulira biki nenga nti twagenda okubuulira enjiri naye bino byantuukako naye mukuntuukako nawulidde nga nnuŋŋamizibwa okujja ki wano era ye ne Drake n'omukyala ne bansabira nalaliko okwogera mu bulamu bwange naga nti Katonda yakugatta ku tiimu okubaako byakuyigiriza agenda kukozesa era ogenda kubeera omusajja omubulizi w'enjiri kyo nti kati bw'amala okunsabira nze nenzirayo eka kati waayitawo ebbando zalyali okusinga oba bbiri Musumba Kasaija ampita nanga nti Kaggwa nti wangi twakulowoozezzaako
ng'akakiiko akafuga ekkanisa nti ku byaki muzeeyi twakulowoozaako kubeera nga ogenda kubeera omudinkoni w'ekkanisa omu ku badinkoni b'ekkanisa namugaa muzeeyi ekintu ekyo nga kinene ekyokubeera omudinkoni kakati nenzijukira akafaananyi nga nzijja ku kyaki nga ndi mu lasita kati ntuuse ku ddaala eryokuba nti baŋŋamba okubeera ki omudinkoni kati nga mu kkanisa nali nga nkuba bivuga kuba ennanga bwe nkuba jazzi olwo nga ntandise n'okuyimba ennyimba ezange living sound enjigiriza musumba ali muyimbi ndi muyimbi ndi muyimbi mpandiika ennyimba ate nenzeyimbira kakati nenkola ki nenzira eka nga musumba amaze okumbuulira kati nkubuzeeko Musumba Kaggwa kati okuva lwe walokoka mu 92 naawe bibeererawo nga wayiseewo emyaka ng'emeka okuva mu 92 musumba waŋŋambira okubeera omudinkoni ndowooza twali mu 98 ng'emyaka giyiseewo nga mukaaga giba mukaaga awo 98 eyo kakati waŋŋambira nti twagala obeera omudinkoni nzirayo eka nange nemugaa naye musumba nze nkuba bivuga kati aŋŋamba nti genda okisabire ŋŋenda nga nkisabira naye Katonda ono munnange mwesigwa bw'omusaba era ayogera ebiseera ebimu abantu tetufaayo engeri gyayogerako naffe agamba nti ayogera naffe okuyita mu birooto mukwolesebwa naye kati olwokuba nitugenda tubeera bize nnyo embiri gyaffe nga gikooye ne bwayogera oluusi tokola ki towulira kakati ampa ekirooto kyampa nga mpa andaga abantu bemmanyi b'okukkanisa andaga ebiseera ebyo waliwo omwami gwe bayita Kiragga yali administrator w'ekkanisa newabeerawo n'omwami bamuyita Matovu kati Matovu nga ye chief dinkoni wabadinkoni kati nendaba nga ekkanisa emutumye okugenda ebatumye Japan bagende baleeta ebintu naye baali bagezi okugenda nga sibitegeera kati nange nembatumiramu ennanga mbagamba mundeete eki ennanga kati bagenda okuleeta ebintu baleetera mu container ne babiteeka awali kavakedo gwomanyi okulidiimd kati mu kirooto ekyo ne tutandika okupakulula ebintu bwe tubiyingiza naye nga betusitula biringanga tiles naye nga sibitegeera bulungi nga biri mu container naye mbabuuza nti naye ennanga yange y'omweri nti mweri naye yakoze yasoose katusooke tujjeyo ebintu bino ne tubijjamu bwe tubijjamu kati mbandi mu church ne bampita baga Akaggwa jja ntukuwa ennanga yo nenzija ekifaananyi ky'ennanga nkijjukira nanga yali ngeri mu kigoye kya black kiriko zip kati omu n'alinya waggulu bonna ne balinya container nga nze ndiko wansi ne bagikwata side ne side kati bampeereza mu kirooto kati mu kugipeereza bwe bati ennanga eyo ekutukamu wakati nga sinagikwata bwekutuka wakati bwete nze naye wamuka nkwata bbanga ng'oli asigaze ekitundu noona asigaze ekitundu mpawomoka nkutte ebbanga nembuza omwoyo omutukuvu bino bikwataganira wa byekakugambye bwembanga ddala oyagala mbeera omuweereza kati bino bikwatagana kino kitegeeza ki omwoyo omutukuvu ali smart nanyinyonnyola nanga nti amakulu g'ekirooto kikino obadde okuba byuma mu kyaki ntiya obuweereza bwe obw'okkuba ebyuma bukomyawo okwasibwa ate obuweereza obulala musumba neŋŋenda eri musumba Kasayija nemugaa musumba nalooseko ne bwe naye kino ge makulu ge nategedde
nzikiriza okubeera omudingono nti kale ne bansabira ku katuuti mu kunsabira ekkanisa netandika ate okuntuma Redeemed ekkanisa erina branches eziwera netandika okuntuma okugenda mu makanisa ag'enjawulo okuweerezangayo kati gye nagendanga abasumba abo ne batandika okuwa report eri bakama bange aga mwebale kutusindikira omuvubuka ono yatukoze bulungi kati ekiseera ne kituuka ekkanisa netandika okunzikiririzaamu ne bampa olukusa olw'okutegekanga crusades ez'ekkanisa za Redeemed nentandika okukola crusade ne tugenda tuweereza kati mu crusade ezo n'amakanisa agamu negakola ki negatandikibwa kakati ebiseera bituuka Katonda ayagala ngende mbeko omulimu gwenkola ki tugenda kuwumulamu okutali kuwango toviirawo ddala tukomawo Mukama akunyumisa atwagala okwebaza Katonda olw'omusumba Kaggwa atuwa obujulizi engeri gye yalokokamu akuwa background mbubukaali eyo njagala ogulawo omutima gw'eri Katonda omuyinza w'ebintu byonna Katonda tolina wooli nga wala nnyo okuba kwagala kwa Katonda ayingira mu makomera ayingira mu muliro ayingira wansi ayingira waggulu ye Katonda omuyinza w'ebintu byonna omusumba Kaggwa atuwadde obujulizi era atuwa bujulizi bwe engeri gye yasinkanamu Kristo Yesu yatambudde atya naye ayimiridde atya alabye atya Katonda twogera ku kigambo obulokozi kyeki obulokozi kigambo kiwanvu tosobola kwogera ku bulokozi okujjako ng'oyogera ku Kristo Yesu Mukama waffe kubanga Kristo Yesu yesoosi obulokozi oba yentandikwa yentabiro y'obulokozi obulokozi bwaffe bwonna bwe twogerako wano buli mu Kristo Yesu Mukama waffe agamba nti olizaala omwana wa mulenzi naye olimutuma erinnya lye Yesu Kristo kubanga yali okola abantu mu byonoono byabwe kugamba obulokozi kusonyiwa bibi obulokozi Kristo Yesu kujja mu mubiri obulokozi Kristo Yesu kutambula ku maaso ga nsi eno obulokozi Kristo Yesu genda ku musalaba obulokozi Yesu Kristo kuzuukira kugamba amaanyi no kugamba olaba omuntu ali mu disco engeri gyalokoka nga tewali amubuulidde amaziba genye si kintu kyakuzanyirako kyakulowoolezaako abantu bangi balina obujulizi obunene engeri gye balokoka naye gwe okuyimirira nga mulira mwenge ngola okutte n'eccupa ya walagi it's amazing olaba ekisanga kisa kinene kyamaanyi kiraba nga kisuufu nnyo kinene era omuntu yenna okutegeera obulokozi kyeki nti tewali wooli nga wala nnyo n'ekisa kya Katonda. Pawulo agamba nti enjiri tenkwasa nsonyi kubanga ge maanyi ga Katonda. Waliwo amaanyi agali mu Kristo amaanyi ago gakyusa abadde omuyaga ne gamufuula omusumba nganzi gakyusa abadde malaaya ku kkubo ne gamufuula omuweereza kwegamba amaanyi ago omuntu ayinza gapima naye abantu bagalabira ku muntu ega nti omuntu ono yakyuka omuntu ono yakolaki yakyuka kati nze Kristo bw'amala okuyingira mu bulamu bwange nywedde mu bulokozi emirimu emirungi gye nali sisuubira nti Katonda asobola okuginkozesa kubanga ne baganda bange bonna nga tebasobola kundowoozaamu nti muyinza okuvaamu ekyamagezi mu bulamu bwange. In fact nga nzizeeko emabega kitange afa nga ndi muto nalina emyaka 8 simujjukira bulungi kati maama wange agezaako bambi okunguluminga bwenteekeddwa okutambula kakati ekiseera kyatuuka nze wenviirayo mu kyalo nzije mu kibuga awo njagadde nkajjo yaako nako kategeere nzije mu kibuga mukulu wange yasooka okujja mu kibuga
kati ne batugamba nti Kato ali yali bulungi twamusinganye ayina galubindi eziriko amataala ayina engatto zibyansa kati nze ndi mu kyalo obulamu bwange bwakoowa ekyalo nenga bannange singa ettaka lino limmira ne linsuula e Kampala wali mukulu wange sigenda kudda mu kyaloozi. Ekiseera kyatuuka Musumba na wano njagala olabe ekiseera waliwo okuba nti obulokozi bwe bunaba bukutuukako Katonda akola ekintu ekikuwaliriza okuva awantu obulokozi ogenda awantu obulokozi ogenda obusinkana webuli. Nze mu famire yange nze nsooka okulokoka naye mukulu wange ajja mu kyalo kati bwajja yali amaze emyaka nga 8 nga tetumulaba kuba yajja mu biseera bya lutalo lumukwatira eno mu Kampala kati ajja olutalo lukoze eki luwedde kati bwajja nimulaba nga alabika bulungi nemubuuza galubindi ze batugamba oziina ezaaka oyina engatto ziri ezimyansamyansa nti mbireseeyo naye nga tabiina kakati mu mutima gwange nempulira okwagala ennyo okujja mu kibuga obulamu bukyuke nemusawo nemugaa nti Kato nkwegayidde ntwalaako e Kampala nga nze situukangako Kampala situukangako ku kkubo lya Kolas tebanzaala wala nzaalibwa wano Ggobero ekyalo bakiyita Katakki bw'oveeka kiriyo oba ogenze Ggobero naye okuva ku kkubo okugenda ewaffe ziriwo kilomita nga 3 nakula nempeza emyaka 12 nga situukangako ku Kolas kati nga maama atubuulira naluga nti Kampala waliyo amasanyalaze era amasanyalaze ago tebagasongamu bwogasongeramu waya ekusika nekutwala kakati ngebyebindimu ebyo kakati Kato mugambye nti owaye njagala ontwaleko e Kampala nagagamba maama bw'anaabanga akkiriza nja kutwala maama nemwegayira nemugamba Kato ayagala kuntwalako e Kampala Kagwa oyina emputu oyina eddalu zisobola kukkiriza nanze nzigajja kukubirayo mmotoka zijja kukoona nemugamba maama nkwegayiridde nzikiriza ngende nanga okujjako mpozi ng'okkiriza kino kubanga nkutuma okugenda okuyimbula embuzi tokkiriza kutuma okugenda okundeetera enku tokkiriza amazzi twagaleeta bw'okkiriza kukuba ekibooko 5 ojja kgenda mu kibuga Musumba kati akubonereza olw'obujeemu anti omuganda aganti omukadde akwatira ku mmere ye kakati akaseera ako maama weyalabira akaganya naga nti omwana ono kansoke mubonerezeemu naga nti bwokkiriza kuba ekibooko 5 onoogenda e Kampala. Musumba natunuulira Kampala nentuna n'ekibooko 5 nenga nti mpaayo akatafaali kange bakakube nagalamira maama nankuba kibooko ezi 5. Musumba ekibuga Kampala nze nakisasulira kakati nalowooza nti bw'amala okunkuba tugenda kukola ki kutambulirawo naye twasula kati mu kusula nasula ne Kato nenga ono ajja kundeka kakati kino kyenakola naddira oluwuzi nendusiba mu kiwato kyange nendusiba mu kiwato kyange nenzira akawuzi nengera nenkasiba ku mpale Kakondo nga yeebase ng'ekigendererwa kyange wazuukukira kugenda era yazuukuka naye Musumba nayagala Kampala olongola emyaka ngemeka jana emyaka 12-13 kati wali tosoma nali nsoma naye nga nze njagala nzijeko wa mu Kampala kati bwe tutuuka okujja ku kkubo batuwerekedde mu kutuwerekera ndaba waya z'amasanyalaze zirabanga neŋŋamba bano abaali bamperekedde nti zino sige masanyalaze maama bulijjo gaatugamba tebagasongamu Kato nampulira naga agaliwo
saagala kusongayo nateekayo olukokola lwaki togasonga nti mama yatugaa nti bagasonga ogasongeramu gakusika kati musumba bwenti bwenyingira ekibuga naye waliwo wembadde ntuuse waggulu eri nga bamaze okunsabira okubeera omudinkoni nkoze ntandisa okuweereza mpereza mukama kati ebiseera byatuuka wakati w'emyaka 17 nga ndi ku Redeemed Church. Redeemed Church wamalayo emyaka 17. Kati ekiseera kituuka mukama antuma okugenda okutandika obuweereza ebulenga nfuna mukwano gwange ampola ku ssente bwampola ku ssente olwo walina omulimu mulala gwokola gwonna obanga okola oli ku church? Nalina emirimu gye nalinga nkola nga ndi muzimbi. Enayiga okuzimba enayigira na ku kanisa awo nga tuzimba ekanisa era ekanisa ya Redeemed Church nze tape measure ey'ebinnya bate fowamaani waffe Saalongo Saalongo kati yagamba nti ono Kaggwa aliko fuuti 5 buli abasima ekinnya gweyita Kaggwa bwabuliramu ekinnya kiba kikoze eki ekinnya kiba ekanisa yaffe buli kinnya nze nakiyimiriramu oyo Saalongo Kisembo bwate bwe yakola kiyangamba nga bayitanze yimiriramu era nga nange nengonda obwe mulimu gwe nayigira waawo okola okuzimba era okuzimba nkumanyi nakutambuliramu kati ekiseera kituuka mukwano gwange ampa ku ssente bwampa ssente nasulako ewuwe olwo nga tutambuddeko ne Living Sound tugenzeko e Bulaaya kati mukugenda e Bulaaya mwaka gwa 2003 wentandika okugenda ne Living Sound 2003 2004 2007 2010 bwentyo kati 2003 nsula mu maka ag'omuzungu e Bulaaya Netherlands kati omuzungu ono yali muyimbi netumwaniriza ajjeko e Uganda bwajje Uganda netumutegekera mission side ye Paris eyo ne Stephen Ogwanga naga naweereza mu baana tugekaneka tukabulize bingi tukaita PHT crusade oba mini crusade netukategekayo naweereza naye bwe yali nga amaze okuweereza tutudde ku veranda omwana Mukama nampa ekigambo kye nangamba nti ono mugambe abadde anoonya omulimu ogw'okukola naye obuweereza bwe buli wano ne Mukama ngambe nti wano waliwo omulimu gw'ogenda okutandika naye ogenda kutandika okujja kuno buli mwaka ogenda kujjanga n'abantu abalala bagenda kugobereranga olw'omulimu Mukama gwagenda okukola ki okukozesa mu kifo kino. Omusajja yakaaba amaziga kati mukyala we teyaliiwo mukyala n'akomawo nanga Peter, can you repeat the same words which is you told me? Nenkola ki nembiddamu kati bwe mbiddamu omusajja oyo yatandika okujja e Uganda ne batandika ne project ey'eddwaliro mu kitundu ekyo egogonyo side ye Paris kati buli mwaka yakajja e Uganda enfunda sinza kumanya funda za milimeka kati bwajja omulundi ng'agwezezza omulundi ogw'okunangajja aŋŋamba nti Peter nzijukidde bye waŋŋamba nze ne mukyala wange mpulira nga twandyagadde okuyamba tubeeko sereze tukuwa naye tetulina sereze zibatuwadde sereze zino za ddwaliro naye waliwo ezikoze eki ezifisse kati zeesete ezifisse zino tuteekeddwa zizaayo naye ngenda zikuwolako ku ssente nze bwe naatuuka ngenda kuzizaawo naye Stephen aŋŋambye nti mugenda kujja e Bulaaya bw'onooba ozze
olizinziriza sente zino nti nampa euros ali 7.5 by that time nga zikola million 2 kati nanga nti ogenda kukola nimuga nja kusuubula nti kale nenfuna sente ezo nentandika okusuubula naye nga Mukama yaŋŋamba okutandika obuweereza ebulenga kati nkutte sente z'omusajja ono ntandise ate okuzirya business naba kukola kikugiyingiramu ate ndaba zikoze eki zitandise okukendeera neŋŋamba kwekusuubula obumonde ngenda Sudan. Kama yebazibwe tugenda kukomero ya programu ya feno tulina omusumba kagwa atubulidde engeri gyalokokamu ne Mukama engeri gyatambudde wamu naye alokoka mu buvubuka muto wa myaka 16 17 alokokera mu kintu nga kizibu ali mu disiko naye nawulira eddoboozi ate n'aligondera fuuka oli eyo Katonda ayogera naawe Katonda ayogera naye oluusi ayogera ne tutafaayo ne tawulira naye bala Katonda Kagwa wawulira wakati mu bidongo wakati mu mwenge wakati mu luyogaano naye n'olwa eddoboozi lya Katonda era Mukama nakukozesa n'oteetunuulira n'otafaayo bantu banagamba ki ogambe wadde wagambe wenjagala odemokatize tiwalina abavuka bemwalinga nabo omulala bamukuba amasasi in fact babiri bakuba amasasi omulala nagwa eddalu omulala naziba amaaso nze survivor ekyo kitegedde okirabye Katonda ndekawo olw'omulimu kati erinnya lyange lyali kyabulakuuta bwe nasisinkana Yesu nakikuuta ekyali kyabulakuuta kati bw'amala okikuuta nange nampa omwaganya ogw'okugenda eri abantu nsobole okukuuta ate abalala. Nebaza Katonda nti ebbanga lyemmaze nga ntambula ne Kristo ndabye Katonda nga nkozesa mu bintu ebyenjawulo, ndabye Katonda nga nnyimusa obuweereza, nkomye ku bulamu bw'abantu era y'ensonga lwaki musumba naawe wandabiro nga nti nkwetaaga ojjeko mu program. Nebaza Katonda olwekyo tugenda kufunikira program yaffe eno. Njagala odemu obuulira abantu obuweereza buli luddawa wabule program ze church. Nzikiriza nti tugenda kubeera nawe Sunday ejja. Kristo bana baluddeyo. Haleluya. Obujulizi bunkutteko nnyo era nzikiriza nti bukutteko nzezekka ne bukutteko basajja n'abakazi obanga omuntu osobola okuwulira eddoboozi ng'oli mu disco. It's amazing. Balagiri abantu. So mwenna abatulaba abali ku program eno amanya mpitibwa Musumba Salongo Kagwa Peter, obuweereza buyitibwa Foundation of Faith Evangelistic Church businganibwa Bulenga Kikaaya kumpi n'essomero eriyitibwa White Angels. Era bw'obanga otuuse ku poliisi y'e Bulenga n'ogivaako katono nnyo mita nga 10 osika nawo boda obagamba njagala kuntwala ku kanisa y'Omusumba Salongo Kagwa, abo bajja kubanga bakutuusawo bulungi nnyo kanisa yaffe weesinganibwa olw'ekisa kya Katonda ku saidi yeeyo. Ndi chairman w'abasumba b'e Bulenga. Ese omusumba Mukama waffe yeebazibwe. Tutunda kuva program eno nga tetuwadde bantu mukisa okwaniriza Kristo Yesu mu bulamu bwabwe, kubanga obanga Kristo Yesu akusingana mu disco nga tewali mubuulizi naye Omwoyo Omutukuvu n'akubuulira n'owulira eddoboozi n'ovaayo wakati mu mwenge wakati mu ngoye zosaze n'ogenda mu church. Nzikiriza n'olwaleero neri omusajja n'omukazi agenda okuva wooli
oyanize Kristo Yesu jagala wewombeke odemu ebigambo bino wamunaye gamba tayi mukaba ayi mukama kwebaza ekirabe ekyobulamu kwebaza kubanga ondeseewo lwakigendererwa era ekigendererwa ekyo nkifunye leero nenenya nga nkyuka okuva mu makubo gonna gembadde ntambuliramu agatali ga bwakatonda gaviiriddemu ddala nyaniriza Kristo Yesu mu bulamu bwange era Kristo Yesu nkusaba owandukula amanya gange ogajje mu bitabo by'okufa ebyemagombe era nsaba owandiika amanya gange mu kitabo kyo ku lunaku luli bw'oliba ng'osoma amanyi ag'abalondebwa ab'okusikira wamu naawe obwakabaka bwa Katonda n'agange gasomebwemu njatula okwatula okulungi nga ndokose kaaka tewali ankase wadde ampaliriza naye Kristo mwene gompalulidde eryekisa mpa amaanyi okuwangula byonna ebibadde bimpangula nga sinnalokoka nzijuza omwoyo g'omutukuvu tambuliza muno n'ekigambo era nyinzisa okubala ebibala ebyokwenenya kwebaza Yesu kwebaza Kitange kwebaza Omutukuvu okumpalira obulokozi yatendererwa owewe ekitiibwa mu Kristo Yesu Mukama amina wazemu saali olokose nti ekisigadde genda ononye kanisa ey'abalokole eriko omusingi gw'ekigambo kya Katonda ey'amazima weyanyulira eri omusumba mugambe nalokokedde ku programu ya obulokozi ki ajja kwaniriza ajja kwagala era agenda kulaga engeri ogenda okutambuzamu obulamu bw'oyingiddemu oba obuwanguzi Mukama akutuwere nnyo omukisa nange nze Musumba Kayiza Edward nga nsumba ekkanisa eri kusala amaloodi nange nkwaniriza sande bwe nva wano nange nziruka tutandika n'okubangula abaweereza tubeera ne service esooka eva ku ssaawa emu nga yigiriza emitendere gy'obuweereza omuntu yekka ayaniriza yekka awulira okuyitibwa ku bulamu bwe ebeera specifically yakubangula baweereza tubeera nayo gwa ku ssaawa 3 ate service eddako tutandika ku ssaawa 3 n'ekitundu okutuuka ku ssaawa 7 zennyini Mukama atuweere nnyo omukisa tusinkane sande ejja ssaawa y'emu Mukama atubaagalire musumba we bali kujja Mukama ak'omukisa tusinkane sande ejja ssaawa y'emu Mukama nga atubadde ekisa amina